Kati dina abakazi kumi na babiri. Abakazi awe kumi na babiri awo. Benzade nabo abaana ekikumi n'abaana babiri. Abaana awe ekikumi na babiri. Kwegamba Mungu yangerera ne sadaka kwa abaana bana. Kati nesigaza abaana kyenda kyenda munaana. Mwe abaana mujye mulye emmere. Mwe mafumbira mujye mulye. Kati mumanyi bazadde banange kati obuzibu nze wendi nanga abaana bano ekikumi mu abaana babiri nsobola okutegeerako omwana omu eyasooka n'eyasembayo abaana awa wakati awo nga sisobola kubajjukira maanya gaawe. Takasirina. Ndi muyinka biri mzee yandeka muyinka biri zenzalidemu abaana abo. Kale kizibu walide nnyo ebizibu nsaze bingi okusomesa endiisa y'abantu awo enyambala esente ezandiyambye mu bizibu by'okulwala we nalabanga enamba eyo empitiriddeko nga we mugibulidde mu mugaate ogw'abaana. Aona sawa yatuka ne nteeka abantu awo mu famire nga njagala okwetaasa ate obutayongerako nnamba eyo kulinnya kugenda waggulu. Ni mwenye